katweyongere yo ne Tuwaye tulese walio tugamba nti mu 2009 ebye kayunga bibera wawo mwaddake bali twaddake bali bati twayogera ongera bo manyi omoyo go gwa Buganda obagwa okay si gwo bujajja watu ayitira mukatono mukwogera ate obusungu bwali bungi ku side yaba government ndoze njuyi zombi obusungu bwaliyo ndoza ne twogera si bulungi by the way kunaku olwa misengo bwe yagana okukola nange nali sikoze banga bo ava Masaka ne basula wa mwami eri wa mala kati wa mugenzi eri wa mala echenge bali meri otuke Kampala nange nemba kubya ne ngama ne nange njasi jakola kati ate kizibu mwami andu beno ne kibuka ate nagenda kusimba nakola kozi Chibaganda na tete yali asaliddwa. Asaliddwa ko. Yadi mwami kibuka yawaguza nayo kolaki. Naitawo najja. Kati bwatuka ku radio. Zikira naita mna tete okusomokawo za 8 obe kiro musambe. Kati ku radio ye naagenda nakola. Kumba atalese emmotoka erubaga. Ankubira akasimu. Nti genda erubaga kifo bwe kitondetera emmotoka yange. Olwo ate ngenda okugenda ku radio ate nkole. Ngasali wakola akakwakuliza ne katukwatira iyo akagodios bwetyo ntulugwamu bwoyingira radio 2-3 kubaye mabega wali tosomye bya mawulire yes wagezaako no bantu walanga talent okay talent bya mawulire na mbisomye luvanyuma nga jendi okufunayo ka certificate just era nga sikasoma nasoma lwa kuongera kumanya wewe ndudde obulungi wabano wendu kubanga ekibuuzo ekiriwo n'abakwanaganya ebiweerezebwa ku mpewo kye bakyebuuza naffe abamu kye twebuuza tewalina okubeerawo layini wakati wa kye tuyita drama radio drama n'amawulire oba ntegerekeka otegerekeka layini tulina ba comedians bangi abali ku radio yes ne bashuminga ne batwala ne beteekako obuvunaanyizibwa obw'okubeera bannamawulire yes so nga bakola bali mu comedy yes tebakwalifyinga kubeera mawulire andi kati Uganda bwete bwetambula etambula etya nti bino bye musoma mu mawulire mmwe ebiriko conditions ate waffe tebitunda kujja kati nga gwagasoma n'oganyumisa ate bulungi n'osinga ku balala kubanga lwaki nti abantu baffe bagwamu ebintu ebiri serious bonna tebaagala kumanya majority nga 90% kyova olaba nti n'ogenda kwediroga bannange era omuntu alabye ne sirimu ono bannayoere bannaye no munaye wange nga bakyusa akalimi topic yebowa nga bagenda ha bonna baseke ensi bwete gye yagi agenda abantu bakowoogo okubeera ku bunkenke buli kaseera kati baagala kubeera nga baseka kati ffe bakomediyani ate wetuwangulira ekifo nti nze nemugaa munaye andi gundi bati yavudde mu kibiina gundi nze nga nkyusa akasesa bannaza bamugobye senga mukireka mu kye tuyita satire bakomediyani abali ku radio ne mukyawula ne mugamba oke ensonga bweti yabadde nga bwe mpulira bw'okola akantu kaka kajanga amawulire gawedde yes ne bakwata sound bites ezali funny yes ne mubigatagata ne mukolamu ekintu ekisese senga kisigala mu line ya satire ekyo teri akiwakanya nayo wa comedy okwata empapula za amawulire okutandika okuzinterpreting oluusi oloza tekiyinza okuwabya era tetera nnyo n'okuleetera radio ekizibu ekizibu kyalibadde weekiri oluusi olw'obutamanya woyo agenda okukola drama naye kisinziira kizibu nnyo ofuna wadde era obeera comedian naye ekintu ekisinga obukulu mu talent nti okwefuula omusiru oteekwa kubeera mugezi nnyo n'olyoka weefuula omusiru nti okwefuula ataasoma oyogere oluzungu oluli broken oteekwa okuba ng'olumanyi nnyo n'olyoka okyamya kati kitegeeza ki nti abasinga bakomediani ng'ogyeko abamu tuli bagezi nti ngenda okuleeta kubanga amawulire wadde malungi wadde mabi gabeera mawulire nti ngenda okuwunzika nga mpunzikira nti munabyabufuzi gundi
ebiseera ebisinga abamukwano gwange nga naye ayagala promotion yeyo kubanga n'okumutumirako eba promotion n'okwogera ku boyogedde eba promotion oluusi n'okumuwaayiriza lwaki nti abasinga tebabitwala nga kikulu abawuliriza ne bannabyabufuzi bennyini nawe nagambye ne banywa kacayi tebabitwala kubanga ebiri serious kubanga bindi mubyawudde ku kirala Aha. Bina ka segment kale ne bamanya we biberawo byebyo. Naye ate gwe omusomi wa Lusimbi. Bw'obisoma ate n'osoma ng'opeto. Ate gwe ogenda mu kooti. Nefe kivula fere batutwala mu kooti. Bange ba promotion. Okuba akalulu ka tukyamuko wange. Ba mugati gwa bata munyagwa. Yatutene mugati gumu mu ddwaliro. Bamukwate tayi. Okay. Nga naye asanyuka ewaka. Baina munyagwa yambuuzaako. Nti opeto osuubira oyinza okumenyaayo basente be bamagombolola bataano nga siriiko mbutuufu bambula yabambuza speed nanga amenyera bataano nga siriiko bameya abalala basente bamagombola yakiira bwati bagombola be namenya nyakana oza nazaako omulala nali nakuzaako ye kubagwa osinga okumanya kati nga yafecharinga ennyo mu bisesa kati ye yakomekereza agamba nti gaba mawulire gonna amabina amalungi ate n'agamba nti abantu baawula amawulire agasomwa bawa Lusimbi n'amawulire agafulumizibwa ffe abantu babyawula era gali bagalinda ng'essaawa etuuse n'agamba akawungeezi wano ku NTV awo ffenna tuteekayo amaaso kolaki ebyokusaaga nebisooka bivaawo nebisooka bidda wabbali yensonga lwaki ate media zezimu nadala ezamweza TV ale mwagifuula firimu ekitali kirungi nti amawulire mwagavaamu olaba na lumansi nagoba nakyejwe nagiraba ati kati ate kati awo bofuusa ate opeto omutindo tukyagulik obadde olaba amawulire gafe emyaka 8 ani kyeŋŋambye ndi abamu houses ezimu enavira mu radio gyebali kubanga ojja kwekanga ndi radio nyingi zisukka mu bibiri ni lwaki era oli ateekayo peto radio zisuka mu bibiri ate tewaligwa okuba kati saakumaliddeyo ku kya music engoma nazivaamu tokyakuba ngoma tumaliriza nno ddakiika nga satu kati okola ki kati recordinga bu recordings nga abalala wano wamu okumpi ne NTV waliwo kati gye muyita Serena yali nayo hotel omugenzi eri wamala ava mu America nga tuli ku Pride yali ayinayo concert singa ssatu naye yafuna abamukubira nga bapangisibwa bupangisi owakomawo Serena awo twalinawo concert bbiri emu yali yambaga endala nga yakusolooza fundraising yes omugenzi eri wamala na aba Pride basenkubuge ne bamuwanze mukubire mbere omu kubakube Musajja yali perfectionist. Yes. Ne nkubira Edward Mato akola ennaku satu practice ne mukubira shows ezo. N'akyagala kye wakola. Bwe yakimaliriza n'agamba nti akasajja ako mukalaba ke kamu ku basajja basinga okuba engoma mu nsi muno. Ekyo bwe kiba kyava mu Edward Mato. N'agamba. N'agamba Ssenkubuge ne bw'omuyita n'omubuuza nti nabadde mu America ne bandeetera abasajja abakubi b'engoma naye bonna be nakozesezza ne be nagaanye okukozesa ono abasinga ku ssaawa eyo nawaanikirawo lwa nsonga nti nali nnoonya eddaala linteeka waggulu okuva akaseera ako ne ŋŋamba ne nkubya ebyuma ebbanga ddene nga nkuba engoma ne besigita ne ŋŋamba kati ŋŋenze mu bayimbi lwaki bendeze bonna mbaleze akaseera katuuse era nga nkwate microphone kubanga bendera be bayitawo ne nga musomesa asomesa babaka ba palamenti ne badokita asigala mu primary aga P7 naye nga basomesa bakola ki kati oyagala naawe obyeyimbire ne ntandikayo bbiri ebiri awo ne nkubayo kamu baali bakaita kareema na sampling awo nkambwe yali arekodi z'ennyimba z'ettaano mukasiwukira awo ne ndikodingayo kamu nagenda okulanga eddoboozi zijja nensooka nzirayo emabega 28 nzijja zonna ne ntandika abalimi maria ndina
nenzija nendeta mama sekete nendeta nenzura omale nendeta nendeta nyimba buli mwaka ndeta ataba ndibasoka duita rusago ngabaloza buli omuya lingaloza ndio mwako kuja taja kuleta nendeta aweddeyo eh anti style omoyimbira nayo nzibuzibu andi nganzibuzibu na yenze nalina jisoma ngambula ko kudira ebirungo nembiteka wa ennyimba zange zokulya siina muyambi yenna okujja ko mu studio gyembandazi nze mpandiika nze nkola arrangement nze njiye ebidongo byonna nebyesimanyi kuba ne nkola arrangement buli kintu ngenda mu studio okusinkana producer nga nze mugamba nti akubawo bwoti okuba emirundi ena nitugenda mu break okuba emirundi mukaaga tuyimbawo kano ntujja ntuweta wa Okay. Do I na producer inzo gani inzo kutoa style ya? It says now waliko producer mu studio vera co-producer. Aha. Okay. Mbera nino kumuyambako. Finally future yo ku radio simbe yeti ochagenda maso nokola opeto oba waliwe kirale ekijja. Future yange ekyagenda maso kubanga ndi ngojeko buyimbi ndi musajja nokola ku radio ndi musajja mulimi. Ato musajja omulunzi. Olimira wa? Nimira ebwalula. Mtiana road ne kayunga nunde ko kenganda ne kurera zine mbuze South Africa ne nganda katuntono ekiteza munaku enkuru zine zijja kurera zitusobola kukubirako musobola kukubirako lwakuba ndi stella guza chinse chinom ndi sikuzabagaga ntira nyo guza abasubuzi ndi njagaliza abawuliza abange olina jana kama ndi ekoko lukaga nzitwala nagenda naiye toke ryabana noli nafunako sibera wate kola kamiro ate nze mpunya kalimbe mufamu ate munyene kumudala no so okay chenkubiriza mpoza balai ba NTV gatumaliriza sebo mongero kuuliriza emikutu gya mawulire ejibagasa kitufu lwansonga nti bo uliriza radio bolaba TV ngakulike ebikuzimba Biofuka. Odayo nofuka. Nobera wanja ulu. Newe simisiza mchoraba. Obacho ulira. Olabe biyo kusaga sagamu. Ule biyo kusaga. Nilo kuma mkusaga sagamu. Nobera mwavu. Yes. Fanga federal yo mwavu. Ba federal yo mugane. Nasoka mwonsawu. Botabela hapi mwonsawu. Nibu okolachi. Tuanzanyo. Sebo nangene yanza sebo. Otukoze bulonji. Amina sebo. Nami mwale kuncha zaka wa NTV sebo. Kale weba lukukiriza okujia kusho. Amina sebo. Oye mkulu gold chi matono. Oba manyi matono eryo naye yali ejjako asinga kati kuyitibwa opeto yes. Olalero gwe tubadde naye ku bench nga tuyitiramu olugendo lwe okuva mu kuyimba kuba ebidongo okutuuka okuweereza ku radio n'engeri gy'akolamu ebyokuyimba ebirala ennaku zino otukoze bulungi eno yetuwaye program gye tukkiriza nti ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omu maaso bibeere birungi nze Frank Olsen tunadde.